Bulolo amaze ennaku 22 ng'ali eyo atemeza amabega wa mitayimbwa e Luzira. Balina obukwakulizo bwe bamugambye do not post anything ekiweebuula Speaker Parliament. Mufeeko. Mwesonyiwe. Tetuddamu okukiraba. Ku mwana w'abandi. Ekitegeera va ku mwana w'abandi mwesonyiwe. Bw'atyo Bulola yaweerebbwa obukwakulizo okuwaayo passport ye obutaddamu fuluma ggwanga nga kkooti tekimanyiiko. Bw'atyo ne nalabye wano state yamuyise nomad. Talina waabe. Azunga buzunzi. Era surety omu yabadde omu ku ba sureties be yabadde mukyala we ne bamugamba kati gano ge tugenda obbalanga amaka go omukyala waabeera. So kiri officially is married to his is married yawo. So buno twagala kukulisaayo pozi nga musajja badde mubamukwata. Kakati nze mbeera mukyala watazze waka nga nkubira kkooti omusibe yatambudde. Ono tantolokoko. Nga balaba Bulolo oli ludda omukazi agamba takulaba. Banaye wakitudde eyakweyimirira akulabe. Era kakati baside chick banaakola misana naye omukyala omwami wa muyina. Ane weziwera bbiri bannange yakweyimirira ng'omutima gumukuba wakitodda waka. Naye kkooti kano ekakozesa ennyo eri abafumbo. Omukazi ayinza okukufugira kwako. Twakweyimirira kati oyagala tuleetera bizibu ogenda otambula kati sawa tonaddaka. Kati poliisi eba kujja wano tetuli wano omutima gutuluma. Naye bambi yaweerebbwa bail naye ajja kuddayo emisango nga bwe gitambula. Naye bagamba singa mu biseera bino addamu okubeera balaba erinnya eeee ku mutimbagano gwe bagenda kubanga omusango bagurikolinga. Wayimiriddeawo omukulu Anderson Bulola. Era ku nsonga y'enguzi wiiki ejja Parliament yayimiriramu wiiki eno. Naye for no reason. Tusigale kuyayimiriramu. Anti erina okuwa ensonga. Abakaba bakava mu recess. Oba entebe zimenya. Ngambye mutya? Waligabye yawumu. Ewumuddemu after kuwummulamu. After kuwummula bawumuddemu. So tubasuubira wiiki ejja ennaku z'omwezi nga 3 lunaku olwokubiri. Tusuubira nti wajja bbaawo olutuula okusinziira ku Deputy Speaker okinaaba nga kisiisiddwa. Okutuula okwogera essente ziri ez'akawumbi akamu obukadde 7 ziveewo. Zive mu ddiiro. Ttiimu egamba zaayitibwa mu mateeka etuleetere. Ttiimu egamba tezayitibwa mu mateeka etuleetere. Tuveewo ng'ekyo kiwedde. Ekyo tukimale ku lwokubiri tukyesunze. Twambalagane n'ekirala ate. Ekyo kiveewo. Buli bw'enguzi ki obulala. Kaluusi otukubirako essimu naawe n'otubuulira ebiri sayidi z'eyo ewammwe. Wiiki eno etambudde etya mu mawulire eyo ewammwe? Ew'essuubi oba nedda? Wangi? Wangi ssebo. Kale ssebo nawe bali kulaba terefayina munnange. Kale ssebo, asi gyebaleko. Kale mukwano naawe gyebale. Webale kubeera muntu waffe bulungi nze Dan Lira. Nva eyo nva eyo. Mama yanzaala eyo. Toli wa Lira kuba nti wano oli wa kkala yaffe eri emyufu egijja mu buyinza. Ekola etya? Kasita nange ow'NRM wendi kibalansi nze. Owaye agambye eki? Owaye? Tunulako eno. Sinnaba kumanya drone kala ki gye njagala mungira mundeka. Kaimu bali kuweereza. Naawe okulaba ssebo.